ekitongole kyaffe ekiteekisa mu nkola ekya KCCA kyekirina obuvunaanyizibwa okuddukanya obutale bwonna, okuddukanya n'okulabirira obutale bwonna ne zilufula zonna mu kibuga Kampala. Kyokka waliwo okusika omugwa naddala mutalo obumu ne lufula y'abasuubuzi wali ku luguudo lwa Port Bello, nga bangi naddala abo baali tebaagala kuwummula yadde nga kyali kiragiro kya mukulembeze. Muleke afulume mirembe muganda wange, y'oyo mmeja abadde sekretari waabwe. Olwaleero abasuubuzi mu lufula bategeezezza nga bwe batwala bannaabwe mu kkooti oluvannyuma lw'okubanyagako ssente okumala emyaka 10 nga tebalaba ku nsaasaanya yaazo. Mu kuzeetaaga tetuyinza kumalaga mugamba nti tutuwe, tujja kuyita mu mateeka tumwewaabire kubanga tuli association gye tuligenda okubeeramu. Nga bakulembeddwa mu Robert Serunkuma, omu ku baateekeddwa akakiiko ak'ekiseera ategeezezza nti abasuubuzi abasoba mu 1300 mu lufula eno bazze babajjako ssente ziri wakati w'2,000 ssaako n'3 nga zigenda mu kibiina kyabwe kisite Abatwa Traders Association, naye nga kigambibwa nti buli abadde abuuza ku ssente ezo ng'afulumizibwa mu lufula. Twakola association emyaka 10 gye twakamala wano ng'ateekwa ffe abasazi beto tudize 1300 abeebyenda 1,200,000 ensimbi ez'abasuubuzi bazeetaaga. Abasuubuzi betusanze nga n'abamu bakutte emiggo bagamba nti beetegefu okukuma ekifo kino. Baleme bawawaza matu, kyekiri mu lufula kikambwe, ekiri mu lufula abasuubuzi tebakyakola. Abasuubuzi batambuza bulungi emirimu gyabwe era tuli muno okubakubiriza batandise okujjula bangi bakola. Tageza kwetantala nti naagezaako okuddamu okukola efujjo era bw'akola efujjo naffe tuli beetegefu. Abakika Museveni bamugambira ngu abantu ba lufula baliyo nibakola emirimu yaabwe tubina ensonga kandi beesiime ekyobakolire. Bano okulangira bwe batyo kyejjidde mu kiseera nga wabadde webitiŋŋana nti abadde ssentebe wa lufula eno Mugombya yandikomawo ng'akozesa amaanyi. Wabula ekizibu ekiriwo ndi singa agezaako okwaŋŋanga lufula n'amaanyi abasuubuzi bano sibalinako control. Kati ekirindiddwa ky'ekitongole ki KCCA okutegeka okulonda okujja oluvannyuma lw'omukulembeze okuyimiriza ababaddeko.